otegera otya nti omuwala kati akukyesinzaawe. Omukazi nga yakukyaye by the way, bingi nnyo ebiraga bikolwa bingi nnyo ebibeerawo. Bamta Kojja Bonny okuva Marriage Herbal Products Limited, subscribe nga YouTube channel eno, sharing erako munno omugambe nti ate kati DJ Raphael Yuji azeeyo ne Kalav Tips. So n'olw'ensonga eyo, wano ku Marriage Herbal Products Limited tutunda eddagala erijjanjaba abaami n'abakyala wamu n'abaana abato. Oba okitegeera n'oba ng'oyagala kulongosa skini yo, oyagala eterere, oyagala ebeemu obwo pimples, bu dark spots, so jangu twekwate ku 0704 73 714. Oba okitegeera wano ku Marriage Herbal Products tujjanjabira ddala ddala, ate ng'eddagala lyaffe liri nakyo. Eddagala lye tubawa ate naffe n'otulikozesa. So n'olw'ensonga eyo, YouTube channel eno yammwe okubasomesa wamu n'okubajjanjaba. Kola ne Basese Tours and Travel, abo nno tukulambuza eggwanga Uganda wamu n'ebweru w'eggwanga, era nga kati tulinawo kye tuyise Maction the World Picnic. Twekwateko tube nga tetukulambuza eggwanga Uganda. Basese Tours and Travel nno tukulabirira ddala bulungi nnyo, okuva we tusimbudde okuva ku bus mpaka gye tugenze eyo, ate nga ku ssente z'oba osasudde kubeerako ebyokulya n'ebyokunywa wamu n'accommodation ebeera nnungi nnyo. Ne bwe tuba tugenze ebweru w'eggwanga, Basese Tours and Travel tetulina bino nti katwesonde. Ssente z'oba ozisasudde w'okomawo n'essanyu ery'amaanyi, ate nga ne gy'oba ogenze eyo tomanyi oba oluse baayo n'obulabo bw'okuwangula nga bulijjo abaali batravelinzeeko naffe mumanyi enkola gye tukolamu ebintu byaffe. Alright, leero tuze ne Kalav Tips. Otegeera otya nti omuwala kati akukyesinzaawe? Omuwala oba omukyala waabanga tusa okweggyako, bikolwa ki byalaga nti kati akweggyeko? Gwe nga gwe omwami olaba ki n'olemerako? Abaami tumanyi okulemerako nno mu nsonga ezitaliimu, ate nga naawe okiraba nti kati n'omukyala neggyeko. So olwaleero bye tugenda okulaba, abakyala bano bakola ebikolwa bingi nnyo ebitulaga nti kati gaayo no sikyamwetaaga mbulamu bwange. Omukyala first of all, akabonero akasooka bw'aba atuusa okwetamwa, yeekwasakwasa obusongasonga obutali mu makulu, n'ajjayo obuntu obwedda. Abamu muno mwetunyumya tweteteggula, ofunye girlfriend wo oyagala kumufuula official, otandise okunyumya yo past ebyayita byo obinyumiza. You know, sometimes abakyala abamu mwebasinzira n'okutukyawa, mwebasinzira tukyesingiraawe. Oba okitegeera, omukazi nga yakukyaye by the way, bingi nnyo ebiraga bikolwa bingi nnyo ebibeerawo. Ng'omwami n'osigala ng'olemezaako. Ekirala, omukyala oyo waba n'akukyawa akuwa distance, w'obanga obadde omuyita ng'ajja, ajja kugamba ate nina ebinkuttekuttemu, ate kati omanyi sisobola, you know, mpaamu time, you know, n'olunaku lwakuwadde n'atuuka ne yeekwasa ekintu ekirala, saasobodde kujja, omanyi naawe ennaku zino ndi mulwadde, you know, ateekawo obukwakulizo, okwegamba ateekawo ebijingi ebikulemesa okutuukako. Oba okitegeera, ateekawo ebijingi bingi nnyo. Omukyala nga yakukyaye, omukyala ng'anaakukyawa, first of all, ayinza okuba yakusaba ssente nga kimanyi nti gayi gwe nnina talina nnyo ssente. Oba okitegeera, obanga akimanyi nti gayi gwe nnina wemba musabye ssente ez'ensonga mpa, kwegamba obanga omuwadde ssente ezo nnyumba egy'omudiriŋŋana akiipinga akusaba, nalulina kusaba gundi onyambe n'ogaana, kakati ndowooza olaba, kakati olinga atanfaako, you know, n'oyongera ofugitinga omwami. Oba okitegeera, wali mabega kyenkugambyeko nti omukazi nga yafunyeyo omuntu omulala obanga anaakukyawa, akiipinga distance eyo, ye muli eri afiiringe okubanga nti kati sikyali naye,
byebijinja ebyo byajja kuteerawo naye nga ggwe oluusi tobiraba. Omukazi nga naakukyawa okuyomba okwa buli kiseera n'okutali mu makulu, omukazi nga naakukyawa yeekwasa ebintu bingi. Naye nga ggwe ky'olina okukola omwami, omukyala waakuwa distance mu kaseera ke mulimu aka dating, waakuwa distance, kiwe time, beera mugumu, wewe time. Ogenda kufuna omwagalwa omutuufu agenda okujja mu nsawo zo, agenda okuweesa ekitiibwa mu mikwano gyo. Weewa akaseera akawera, make nga sure nti oba ofunye omwagalwa wo omulala. Leka munyumiza nnyo pasiti zo. Omukyala w'aba anyumya gw'okwanye naawe nyumya. Emboozi weekendeera gireke, tokaka mboozi mukyala gw'okwana, omukyala gw'odeetinga nga tonnaba mu kutuuka kumuteeka waka. Muveeko, ogenda funa omwagalwa wo omutuufu. Siraba nsonga lwaki opapa, lwaki olulashinga. Ani akutuma okubeera n'omukyala? Ani akutuma okubeera n'omubeezi? Oba ng'osobola okukeera ku makya n'ofuna ekyokulya ng'oli bw'omu, neera osobola okukifuna ng'oli weka. Omukyala aleme kufuga ggwe, wabula ggwe fuga omukyala. Bakyala b'ennaku zino befula okubanga nti tebeeguya. Ne one day ojja kufuna omukazi akweguya, waba olina omwana. Laavu gy'owadde owa omuntu omulala giwa omwana wo. Laavu gy'oyagala okuwa omwagalwa wo omupya giwa omwana wo. Omwana wo ajja kusanyuka nnyo. Omwana wo oba kye, oba olina chance muwuliza w'oba nga oli nayo. Laavu giwa omwana wo, obulamu bujja kutambulira. Muganda wange, tokaka kintu kiyitibwa mukwano, tokaka kintu kiyitibwa kwagala eri omuntu atakwagala. Omukazi nga takwagala ateekawo obukwakulizo bungi nnyo n'obumu bw'otasobola kutuukiriza. Omukazi anaakwagala agumira bingi nnyo. Abazze bangoberera ne bagamba omukwano guli mitendere esatu, naye abasinga n'ogwokubiri tebagutuuka nako yadde, yadde n'akatono. Omukazi watuukira mu mutendera guno ogw'okubiri n'agusukka n'ogw'okusatu, oyo mukazi aba muwanguzi. Ewaawo abasajja tuli bazibu, naye tuli bazibu kw'abo abakyala abazibu. Abakyala tebakyagambikako, nabo basungu wavunya ate okusinga ffe abasajja. Ffe abasajja tusobola okugumiikiriza, teri abakyala abatasobola gumiikiriza nga bo kyagaana, kyagaana, you know. So Dr. DJ Raphael Yuji on the ones and twos, ntunda t-shirts zange mu brandi yange ya DJ Raphael Yuji. So sobola okungulako t-shirts nzitunda 3,000 jyokka, ate nga jampa sobola ogifuna ku 5,000 jyokka ejya Uganda, ate nga nsobola okukolera delivery wonna w'oli. Bw'obeera mu Kampala wano, delivery abeera for free. Ngula ako ka t-shirt yako, onyongera amaanyi mu bintu byenkola, oba okitegeera. So sharinga video eno, sharingirako muno amanyi. Kale mu bingi byenjogedde, ojja kulonda mu kimu ekiyinza okukakkanya omutima ku ggwe ali eyanyigirizibwa mu nsonga z'omukwano. Tunaddamu ka video akanaddako, likinga, sharinga.